Alright. Baganda bange ne bannyinaze musuze mutya? Kansubire musuze bulungi. Naffe gyetuli alhamdulillah. Zaidunda akyalunda sembere mukuŋŋaane munnange. Robert Mawube mu butongole yalangiridde nga ye kaakati bwakolagana ne dictator Yoweri Kaguta Museveni butereevu tewakyaliwo kwekweka koyo okuliira mu nzikiza n'ajja mu kitangaala mukuŋŋaane kuŋŋaane Namatovu Jorin gwasooseeko Luteete Emma sharinga video gwe munnayuganda yakatyogattako nange nsumulule ebyange tambuza vidiyo Nobert Mao guno nno gwe mulundi nze gwensembayo okumwogerako ekirungi nti yayogedde nti bannange kakati ndi weeri Jaffa Makanga walaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuhu amba amba Rachel Tafbi Nyans George William sharing video mwe abakatwegattako guno gwe mulundi gwe ŋŋenda osembayo mu bulamu bwange okwogera ku Nobert Mao sigenda kuddamu munyega yadde n'olunaku n'olu this is my last time okwogera ku Nobert Mawube sigenda kuddamu kumwogerako as long as yavudde tumusindiikiriza pressure emususseeko n'alangirira mu butongole nti bannange nze kazambi ampoomera kakati ogwange gubeera gwa kukunamya ogwammwe gubeere nga gwa kusaasaanya bubaka amannya yenze yeekolera itongwa tandise bwe nti finally ensujju yeebajjuddemu ne tulaba kakyenvu eri munda weewaawo emaze ebbanga ng'erimba abantu nti ya green ku ngulu naye ng'ebajjulamu katono n'olengeramu kayero eri munda kakati finally ensujju yeebajjuddemu kakati okuva lwe kiri tensujju yeebajjuddemu nange zino ze final touches zendi mu kukwata ku Nobert Mawube sigenda kuddamu kumwogerako sharing a video. Nobert Mao olunaku olwaleero alinga ng'omuntu abadde yeerimbikanga mu basiibi bannange ensiiba naye ng'ate abbirira emmere wano n'ajja nga yeesiiza enfuufu ku mimwa abalage nti asiibye naye nga bw'agenda eri ebbalibbali agenda n'abbirira emmere n'alyako kaakati alabye akooye okubbiriranga emmere kyavudde asalawo okulangirira nti abange bulijjo sisiiba nze mundeke ndye nga kyere n'alusaazi zinnuma mundeke temunteekako kazito akooye okubbirira emmere mu kisiibo kaakati alangiridde ti abange bulijjo sisiiba nze mundeke alusaazi zinnuma ndyenga mu lwatu n'amaddu gannyinga oyo Nobert Mawube Nobert Mawube alidde ddaaku ne futaali w'abasiibi ebbanga ddene alidde ddaaku ne futaali w'abasiibi ebbanga ddene kaakati abikooye akooye okuzuukukanga mu tulo twe ekiro n'alya ddaaku n'abagenda okusiiba ate era n'abatuulirira ku futaali nga basiibulukuka era still n'alya futaali waabwe ate ng'asiibye alya kamukuulo kaakati alangiridde ti abange nze gwe mulaba wano sisiiba munneesonyiwe sisiiba era sigenda kuddamu kusiiba ng'era bwe sisiibangako mundeke nze temuddangamu kunzuukusa kulya ddaaku era ne futaali wammwe temunterekeranga kubanga nsiibye ndya obw'omisana bwonna oyo ye Nobert Mawube olunaku olwaleero alangiridde mu butongole nti bannange bulijjo basiraamu bannange sisiiba ze ndi kakolokooto Nobert Mawube akooye okutunuulira abali embizzi ne yeeyisaako ng'atayagala akooye okutunuulira abantu abalyanga embizzi ne yeeyisaako ng'atayagala ng'ate ekituufu kiri nti abantu abali embizzi bulijjo Bamuliira mu mutima. Oyo Nobert Mawube akooye okutunuulira abantu abali embizzi. Comrade Little Boss, nkutumidde taata. Nobert Mao olwa eggulo kye yakoze kibanga omuntu abaddengawo, naye nga olaga ovumirira embizzi era toyagala bagirya, naye ng'ate ekyamazima muli munda mu ggwe bakukwasa amaddu, era buli lwe balya bakuliira mu mutima. Nobert Mao olunaku olw'eggulo yasazeewo n'alangirira n'agamba, "Ye bannange, neerumizaaki omutima gunanjabika, ebisajja bindiira embizzi mu mutima, ale nange empoomera nkooyo okweyisaako abaayi, siri musiraamu, bulijjo nange embizzi njirya." Kaakati kwe kugenda mu NRM. Kyekyo kye yakoze, akooyo okubbirira embizzi n'okutunuulira abagirya ng'ate bamusaaliza, ye nabbirira nzibiriri. Kyavudde asalawo okulangirira nti, "Siri musiraamu, abaayi temumpisaako ekigodo ky'embizzi, nange embizzi njirya, era nange mumpandiise mu kibiina ekyabali b'embizzi." Nobert Mawube olunaku olwaleero alinga ng'omuntu abadde yeerimbika mu busiraamu tisinywa mwenge, naye ng'ate ekyamazima ekiro agubbirira. Bwe tumubuuza, "Owange, ng'owunya omwenge kiki?" Kyanti, "Nvuga booda, nva kutwala batamiivu." Nti yi bagenze basiza mu ggwe. Kakati bulijjo tumugamba nti, "Owagira NRM?" Nti, "Nedda bannange, siwagira NRM." Kakati kyensonga ki nkuleetedde ekyokulabirako ekyo? Olwa pressure gye tumutaddeko, talina njawulo na musiraamu abadde anywa mwenge, naye nga buli lunaku tumuganga, "Owunya omwenge," neyeekazaakaza, neyeekazaakaza, neyeekazaakaza. Kakale ekiseera kituuse agamba, "Nedda, ebiseera ebisinga bansanga ngudde ku kkubo, aye ne neegaana nga bwe sinywa mwenge. Kakati kannangirire busiraamu mbuvuddemu, abaaye okuva n'olwaleero nze Nobert Mawube nnyo omwenge." Kyova olaba yeegasse ku kibiina ekyabanywi b'omwenge mu butongole, eba ekya NRM mu butongole. Yeegasse ku kibiina kya NRM mu butongole. Bw'aba abadde musiraamu, yeegasse ku kibiina ky'abali b'embizzi gy'abadde akukuta ng'agiriira ebbali. Bw'aba abadde musiraamu, yeegasse ku kinywi ky'abanywi b'omwenge mu butongole. Ye akooye okukukuta, awulira akooye. Abaaye, Nobert Mawube akulaga nti akooye okukukuta. Nobert Mawube bulijjo ali half naked, bulijjo ali yajjamu bujja saati. Tambuza vidiyo. Bulijjo Nobert Mawube yajjamu bujja saati. Olunaku olwaleero Nobert Mawube asazeewo n'akapala ak'omunda akajjemu, mulabe obwereere bwe ng'omukulu bwe yakula. Bulijjo ababuusabuusa, bannange, nkoze bwe nti siri munene erere, bulijjo bagamba ndi mutono. Mututegedde kyentegeeza, abakulu mmanyi. Kakati kambe eyambulire balabe nga bwe nnakula n'empola. Oyo Nobert Mawube. Nobert Mawube, temulowooza nti olunaku olw'eggulu lwe yagenze mu NRM. Nobert Mawube okuva edda nedda abaddenga mu NRM. Nobert Mawube ekyamuleeta mu DP kutunda DP mu NRM, kugitwalira Museveni nakyemalira bukkolokolo. Era temulowooza nti lwe yalangiridde lwe yayingidde ekibiina kya NRM. Bulijjo ali mu kibiina ekya NRM, naye nga tayagala kubalaga. Naye olwakazito ke tumutaddeko, n'asalawo n'alagira ddala kkalaza entuufu, era bw'ebeera nsujju yeebajjudde mu butongole. Tosobola kuŋŋamba nti omukazi lwakeera n'ava ewuwo lwe lunaku lw'abaanobye. Omukazi abeera yanoba dda, era ebiseera ebisinga bw'ava mu muzigo guno ewuwo, enkeera omusanga wa Toomu ng'ali mu kazigo, n'ogamba, "Yi, yamukwanidde ku luggya." Teri mukazi anoba n'anoba nga dda waabwe, era anoba dda wa musajja mulala. Ekitegeeza nti mu maka go mwennyini mwe yaganziza omusajja omulala, mwe yamukwanira. Kakati ne Nobert Mao, abalowooza nti olunaku olwaleero lwe yavuddeyo n'agenda mu NRM, mbawemye, kubanga Nobert Mao ebbanga lino lyonna abaddenga mu kibiina ekya NRM. Ntambuliza vidiyo. Abadde nga mu kibiina ekya NRM. Gwe wali olabyeko omukazi anoba leero enkeera n'omusange wa Tomu? Tomu aba yamukwanya ekiro nga yakanoba, ne bateesa era ku bufumbo olunaku lumu awo ne bagenderawo ne beewasa. Nobert Mao, sebo mukama waffe, watulangirirako olutalo lwa myaka 2 beddu. Olutalo nga lukuyinze mangu, mu nnaku 2 osiizinze faya. Watulangirirako olutalo lwa myaka egi, mu nnaku 2 osiizinze faya. Nakugamba olutalo lwa myaka 2 lwolangidde tosobola kumalako nalwo. Waffe naye luba lwa myaka 10, tusobola okukukuba. Nze nsobola tutuula wano okumala emyaka 10, okuva ku makya paka saa 12 ez'akawungeezi, nga buli kigambo kyenjogedde sikiddamu, naye nga ndi ku ggwe muntu omu, Nobert Mawube. Owaaye nga watidde mangu olutalo lwa myaka 2, olulwanyeeko ennaku 2. Wali otegeeza nnaku 2, wali otegeeza myaka 2. Lukulemye n'okuvuga wiikisi 3, yadde ewiiki ekulemye okuvuga. Ggwe yatulangirirako olutalo lwa myaka 2. Nobert Mao yalowooza nti bw'alitunda ekibiina kya DP ewa Museveni, bagenda kuba basudde opposition yonna, kubanga bannabyabufuzi abasinga abagundiivu bava mu kibiina kya DP. Kumbe waliwo ba Honorable Nambooze abagezi, bampuuga abagezi, ba Seggona abagezi, nga bo tosobola bategeera. Kakati gwe Mao nentegeerayo, otegeerera abasajja abo abategeevu? Gwe Mao nentegeerayo, otegeerera abasajja abo enjasabi gwe ŋŋwaŋŋuli abategeevu? No way, tosobola kutegeerera bantu abo. That's why ne bwe wajja olowooze nti ogenda kukwata ekibiina bukkolokolo okitunze Museveni n'abakirimu bano baagafere otutomeza. Omanyi ani yali alinnyeeko takisi ng'otudde mu maaso, naye ng'ate naawe omanyi emmotoka, ogenda okulaba ddereeva ali mu kuvuga, avuga akutomeza n'omugaana, no si bwe batyo bavuga emmotoka, ate nga gwe oli senior driver okumusinga. Kaakati bannamboozi olw'okuba baali ba senior driver n'okusinga Mawube, bo ne babuuka mu mmotoka ne bamugaa, "Yimirira, ffe tuveemu, ogende ogitomeze wekka." Era ogenda okukakkana nga batomereza mbebo bakidandala baani n'abalala. Bo bannambooze, baseggona, bampuuga abategeevu ne bamugaa, "Ffe tuli ba senior driver abategeera ennyo, togenda kututomeza." Olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'akolera statement nti, "Bannange, mwe ku kibiina kya DP ekitiibwa, bannabyabufuzi abagundiivu bonna bavudde mu kibiina kya Democratic Party." Munnange, tebavudde mu Democratic Party eyiyo, bavudde mu Democratic Party eyazimbibwa ku musingi Ben Kiwanuka gwe yalekawo, Simwogerere gwe yalekawo, Sibaana gwe yalekawo. Olwaleero gwe gwoli mu kwonoona. Bw'oba oli proud nti DP kyekibiina kinnakazadde ky'ebibiina byonna mu Uganda, then lwaki obeera okyonoona? Lwaki obeera tokirekeramu kitiibwa kyakyo? Bw'obanga ddala okakasa oli proud n'ekibiina kya DP n'omusingi kwe kyazimbibwa, era nga kyekinnakazadde ky'ebibiina byonna mu ggwanga, lwaki ate obeera oyonoona omusingi kwe bakizimbirako? Wayasizza ensujju, yayabise. Bw'obeera lumonde, yono lumonde gwe tugamba ayasizza mawu. Bw'obeera nsujju, ensujju yabejjuseemu kayero. Kati tusobola okukalaba obulungi kiriya munda nnyo. Omusajja oyo okuva Muhoozi Kainerugaba lwe yamuwaanako ono mutabani wa Museveni omutamiivu, nti anti bannange mu opposition waliyo omusajja erere gwe twagala ennyo, oyo Mawu ye musajja omutegeevu ennyo. Ssebo, ne kitandikira okulandukira awo mbu kivuma, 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 kivuma. Naye nagamba ekintu kimu, Muhoozi omutamiivu, ffe tumanyi aba opposition, si mmwe mulina okutulaga aba opposition. Oyo Mawube mu opposition abadde ng'ekimererezi. Oyo Mawube mu opposition abadde nga ekimererezi. Bwe njogera ku kimererezi, kyekimera ekimera mu mmere ne kikulowoozesa nti nakyo mmere olw'okubanga kibeera mu mmere. Kakati Mawu abadde kimererezi mu opposition. Fe abalimi abagundivu era abakuukuutivu nga tusobola okwawula mu nti kino kimererezi, eno mmere. Kaali Muhoozi Kainerugaba oyo gwe yalondayo mbu ate bannange yasinga okumanya, ye mulungi ennyo ku opposition, nga yono Katonda waawo awaana Sitaani. Nze sirabangako kalidinaali ng'agamba nti bannange wadde nga mubasamize waliyo abantu, naye ate Maama Fiina yasinga mubasamize. Kalidinaali akeere ku makya akole statement nti wadde nga mubasamize eriyo abasawo abalungi, naye ate Maama Fiina yasinga oba yakira banne okusawula obulungi. Kalidinaali, bw'oba okakasa nti ddala oli wa gavumenti ng'eno waliyo ali ku opposition, osovayo ggwe n'omutendereza ggwe oba mutenderezaamu abo banafunafu. Era Muwoozi omutamiivu y'omu n'avaayo n'akola statement endala, n'avaayo n'akola statement endala. Era bwe tuva mu buyinza, ono Mao ye yeetaaga okutwalamu eggwanga. N'omubuuza kale okuva lwe kiri nti yasobola okutwalamu eggwanga, ogambako ddi kitaawo ali mukwase mu butongole? Ogamba ddi kitaawo amukwasa eggwanga mu butongole? Mawu talina kati ye enjawulo na musumba bulijjo abuulira ekigambo kya Mukama, eyazimba ekkanisa mbu alwanyisa Sitaani, kyokka ng'ate amaanyi aganywa wa Sitaani. Bulijjo alimba nti alwanyisa Museveni, ssente n'amaanyi ate bulijjo abijja wa Museveni. Buli musumba yenna njagala mwetegereze. Twalinanga omusumba awo ku lw'Entebe, ono guy eyaleeta Hummer, be bamu ku basooka okuvuga Hummer mu Uganda. Ye yali ani? Munzijukize guy oyo w'oku lw'Entebe yavuganga Hummer, omusumba oyo yali omufere. Mwerabidde erinnya, naye olw'okuba yabuulyanga ekigambo kya Mukama naye nga amaanyi ali ku ga Sitaani, era yawunzika Sitaani amuyise oba amusise n'amuzaayo mu buweereza obwa Sitaani. Kakati ne Mawu, olw'okuba bulijjo yazimba ekkanisa ng'apreachinga mbu nnwanyisa Sitaani, mbuulya kigambo kya Mukama, olw'okuba amaanyi abadde nga akozesa ga Sitaani, mwana wattu, era Sitaani gwe bayita Museveni awunzise amusise. Sereko David anzijukiza, bamuyitanga Pasita Kiwedde. Ye yalinga Pasita Kiwedde, mujjukidde? Ye yalinga Kiwedde. Sitaani awunzise amusise amuzzizaayo mu NRM. Omanyi waliyo omuntu gwe batuma okujja okubega, naye n'ogamba kakati ono abege ki? Ono abege ki? Entegeera ya Mawu ejja ebege mu opposition, era alaba ebigaanyi nagaba bannange nkooyo okukukutanga okubajja Museveni, nkooyo okukukutanga okujja gy'oli. Nyingiza misana ttuku. Kaali wenjogera olunaku olwaleero, Mawu abadde nga mwana omwende, Mawu abadde nga mwana omwende mu kika. Kaakati olwaleero yagambye taata we, nze nkooye okukukutanga okujja gy'oli, nyanjulira baganda bange n'ab'ekika ne maama omuto nti ndi mwana wo. Kaali Mawu akooye okukukuta, olwaleero asazeewo agende mu NRM. Buli akavaayo omwana ttu Mawube aliirenga wagazi, era yakituukiriza, yagenze. Naye ate nze seewuunyiza kugambye omukazi agenda onoba nga gwe omusajja wakiraba dda nti ono ateekateeka kunoba. Eyakuwadde omukwano omungi ekiro takeera kunoba, era ajja alina byakola byakola byakola, ogenda okuddanga ennyumba gyezinoga nabisuubira bino. Kakati ne Nobert Mawube yatandika dda okubalaga bannange siri wammwe, ŋŋenda naye nga twedaawo omusajja nekiro byonna byonna. Era nze abeewuunya okugenda kwa Nobert Mao munneewuunyisa ate nze, kubanga tosobola keera ku makya ne weewuunya enkobe okuwoomerwa amenvu. Little Boss agambye NUP kye kibiina kyokka eky'ebyobufuzi wano mu Uganda. Indeed, kubanga NRM Si kibiina kya byabufuzi, kibiina ekyabayeekera, ekibiina ekyabatemu, ekibiina ekyababbi, ekibiina ekyabatujju. Actually NRM erimu ebintu bingi. NRM ye kifeesi group, NRM ye Al Shabab, Al Qaida, NRM ke kabinja k'abawambi akabuzaawo bamafiya. Kale ekyo si kibiina kya byabufuzi. DP kyali kibiina kya byabufuzi, nga bwokeera n'ogamba nti Pride Theatre yaliko theatre etegeka emizannyo, esinga okutegeka emizannyo mu Uganda, naye olunaku olwalwo yafuuka kkanisa. Kati yali kakati ne DP si kibiina kya byabufuzi, naye kyali. Nobert Mao poloti ekibiina kyebyobufuzi okwo kyali kitudde yakitunda. Bwe guba gwali muzikiti, bateekawo ttemero ly'embizzi. DP eyo ye DP eyo. FDC ndowooza bye yakasimu kano lindaka. FDC ndowooza byebintu ebikolerere robot. Omanyi robot efaanana omuntu era esobola okukola ebintu omuntu by'alina okukola. Kakati yo FDC, ebibiina by'abafuzi bwe bibeera bantu, FDC robot yefaananyiriza omuntu era eyinza okukulosa nti esobola okukola ebyabantu, but in actual sense ebeera robot, ekitegeeza nti ebeera nkolerere. Kakati FDC yo nkolerere, naye NUP kyekibiina ky'ebyobufuzi kyokka ekituufu ekitambulira ku mulamwa gw'ebyobufuzi ebituufu, ekiyisa abantu obutuufu, ekitera na nakyemalira. Kakati va ku banno ba FDC ti NRM weba Katonda, FDC ye Sitaani. Genda onkemera abo olabe oba basobola okujja mu ssabo. Genda onkemera abo olabe oba bakkiriza. Kakati yo FDC, NRM bwe buba bwakabaka bwa Katonda, FDC ye Sitaani. Amaanyi ga Mukama tugapimira mu kubawo kwani? Kwa Sitaani. La, a, a, DP and Mao kye yakoze kibanga mbega wa Amerika abadde ng'akolera mu nsi ya Russia. Mbega wa Amerika abadde ng'akolera mu nsi ya Russia, tayimu etuuka ng'alina okuddayo ku headquarters ku Pentagoni. Kakani ne Nobert Mao yazzeeyo ku headquarters, temumunenya. Era n'abala babesi tebajja kulangirya tutuddeyo ku headquarters. Bwewetegereze ku disa, abasinga abaamu bagenze baddayo mpola ku headquarters. Kakati jjukira nakiwala kingi yali wa DP, naddayo ku headquarter mu NRM. Kakati boosi we Mao naye abyambalidde, abinyise mu nsuwa, azzeeyo ku headquarters. Kakati mu FDC, ono maama owekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yakyali wa kitiibwa, oyo yagenda ku headquarters mu NRM. Ekisigalidde be bakama be nabo okuddayo ku headquarters. Kakati omuntu yenna eyeewuunya Nobert Mao okuddayo ku headquarters ze, ate awo gwe gwe neewuunya, kubanga toyinza kwewuunya ng'olabye enkobi ng'erya amenvu. Nobert Mawube, this is my last time okukwogerako. Sigenda kuzzaako ngalo okugjako ng'okoze akajanja n'okwolekeza side enkambwe. Leero olunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Abakyala njagala okusooka okubaagaliza olunaku lwammwe mu nsi yonna, era ensi yonna erina okukuza olunaku lw'abamaama b'eggwanga, naye si wano, si wano ewa Museveni. Wano omukyala tolina kyoli, wano omukyala mu Uganda tolina kyoli, era tolina nsonga lwaki ojaguza olunaku lwe bayita olulwo. Omukyala wa Uganda, Nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni yakulimba nti nkujja emmanju, naye ng'emiryango gyakuleetawo kya. Yakulimba nti nkujja emmanju, naye ng'emiryango gyakuleeta ttanuulu. Omukyala walina kubeeranga mu mbejja. Omukyala walina kukolererwanga bukolererwa. Omukyala buli kalungi kalinanga kukusanga waka, naye omusajja najja n'akulimbalimba, jemera bbaawo, kola bwoti, ngenda kukuga emirimu, otandika okukola n'abajja emmanju. Naye ng'emmanju we yabajjayo n'abaleeta emiryango, yabafuula bakadaama, n'abafuula abatembeeyi, ne muteeka nga bibbo bya kasooli. Abamu yabafuula bakondakita ba takisi, kati n'emirimu gy'abasajja mutandise okugikola. Abamu yabafuula bakinjaji, abalala yabafuula bakimbizi. Mutegedde, ow'embizzi aba mukimbizi, si we guli? Ow'ente aba mukinjaji. Kakati egyo emirimu gyonna abakyala bagikola, naye Museveni yabalimba ti nabajja emmanju. Olunaku olwaleero mu UAE abakyala baayo, kale katugambe bo bakyali mmanju, bw'obateeka ku minzaani nammwe abakyala be bajja emmanju, ani asinga okuzitowa? Ani asinga okuzitowa ku bakyala ab'Abawarabu abakyali emmanju nammwe Museveni be yagamba nti yabajja emmanju n'abaleeta emiryango? Ani asinga okuzitowa? Sigambye nti abakyala okukola kyalibadde kibi, kyalibadde kya muwendo nnyo, naye bano abatembeeya kasooli, bano abakola bafiira ku kyeyo mu bwakadaama, mbu Museveni yabajja emmanju. Bano be basalamu ensigo mu Bawalabu, mbu Museveni yabajja emmanju. Mwe abatandise n'okukola emirimu gy'abasajja, wuuyo bukinjaji, bukimbizi, biki, bwa kondakita, mutandise obubikola byonna, mbu yabajja emmanju. Bakyala mmwe abatuuka n'okufa nga muzaala olw'okuba nga abasawo bagaanye obakolako, ne malwaliro tewaliiyo. Malwaliro teri ddagala. Hafi nange munaye nkutumidde mukwano. Malwaliro teri ddagala. Abasawo bennyini abaali bazaalisizza mu malwaliro basasulwa kitono, baboggola, bakola, okitegeera nga noliwo n'omukyala yajja ku kizimbe waggulu naye kata wansi agenze kuzaala, abasawo baganye omukolako, n'agamba obulumi bunzita, kaneyanguyizeeko okufa thani okufa obulumi obungi. Mukyala, okyayina ensonga lwaki ojaguza olunaku Museveni lwayita olw'abakyala? Mukyala, ddala ddala bw'oba weeraba ogwe olina ebisaanyizo oba olina services omukyala z'alina okuba nazo. Mukyala, bw'oba weeraba ggwe yasoma, olina kutembeya kasooli oba olina kukola bwakadaama? Mukyala, ggwe yalibadde omusawo mu nsi yo, ng'olwaleero wadda mu bwakadaama, okkiririza mu Uganda ekyokukuza olunaku lw'abakyala? Ddala ddala bw'oba weetegereza ggwe mukyala, olunaku lw'abakyala olina oddukuza? Bosa, nsanyusa okukulaba taata. Munnayuganda omukazi, tolina nsonga yonna ejaguza lunaku olw'abakyala. Era neewuunya nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni ayonoona ssente ey'omuyi w'omusolo, n'aluteeka ekkololo, n'aluteeka obawa, n'aluteeka ewa, mbu nkuza lunaku olw'abakyala. Kuza lunaku lwa Janati Kataaha, mukyala wo, muwala wo Natasha, muwala wo Patience, ne bano abaana be bakuleetedde abalala be wazaala mu bakaabasajja. Ezo kuza. Olimbalimba ensi nti watujja emmanju. Lwaki tojjaayo muwala wo Natasha, naye n'ajjako emiryango ne tukolera wamu, naye n'atembeeyi? Oli ku ssende y'omuyi w'omusolo, abaana bo obabbira kwe bazimbye zikamwesi. Abaana bo obabbira ssente kwe bazimbye zikamwesi, kwe bazimbye dayale, simanya fresh dale, kwe bazimbye lato miliki, kwe bazimbye buli kimu, naye ng'oli disensi nti abakyala nabajja emmanju. Sooka ojjeyo abaana bo, baleeta emiryango, nabo batandike okusindika wirubaalo, batandike okwera kasasiro, batandike okukola kino, batandike okukola kiri, batandike okubeera abatembeyi, batandike okwokya kasooli, then tukakase ti abakyala wabajja emmanju. Wajjayo baffe emmanju, naye ba ababo n'obalekayo emmanju nga wojja eno emiryango, bwewabbira ssente ey'omuyi w'omusolo n'omulaba. Abakyala nabajja emmanju, abakyala nabajja emmanju. Abakyala baalinga emmanju ng'ebikomo bibasanga waka, n'akapale k'omunda ng'omwami akaleeta, engoye gomesi ng'omwami azireeta, buli kalungi Ng'abaami bakaleetera bakyala baabwe, ng'abakyala omulimu gwabwe gwa kufumba, kuluŋŋamya baana, kubalambika, kukima mazzi nakubayigiriza mpisa. Kyova olaba abaana abamu muffe abaakulira mu mikono egy'abakyala aye tuli bankizo mu nnyo mu ntegeera, kubanga omuntu eyakuzibwa maama n'omuntu eyakuzibwa hausigaalo bibeera bya njawulo. Naye omulembe ogwaleero waba waganyaza n'obagaa mujje emiryango mukole, olunaku olwayo batambuza bigere ne bagenda mu owino ne batandika okukola okunoonya obusente, ne batandika okunoonya obusente. Naye ate ne muwino gye bagenza okubunoonya ne batabusanga, obasanga basimbye lwakasota kawungeezi, bayitaawo ku ssaawa ya kwini wa bajja batambula bagenda. Olwo nno obusega oluva Museveni watujja emmanju, bamuyimbiranga obuyimba, tuzze kwebaza Museveni taata eyanunula ensi eno. Kumbe gwe bagamba omununuzi waabwe ate ye munyisi waabwe. Olunaku olwaleero omukyala nga bbaawo alina buli kimu, nga musabaawo bw'agenda okukola bikwata, nga bbaawo tebayokya pakayadi mwe yali akola, nga bbaawo abadde atembeeya ebintu mu kibuga n'afuna ssente n'aleeta ne mulya, nga bbaawo asobola okukulabirira. Mukyala, oba oyagaza ki obwakadaama nga bbaawo asobola okuweerera abaana bo, nga bbawo somugamba maama mukyalo yeetaaga kakadde n'akakuwa? Naye ekikozesezza abakyala lwa nsonga ti oyo nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni yayavuwasa babba baabwe, ate ye nayagala okukireeta mbu kyakwesiima. Bannange, natereeza abakyala, abakyala bannenyumirizaamu nnyo, abakyala mbatadde ku mwanjo. Bakyala kibe watereeza? Bw'oba owulira oyagala kujja bakyala mmanju, jeyo Kataaha. Ye lwaki wamuleka emmanju? Lwaki Peeshi wamuleka emmanju? Lwaki Natasha wamuleka emmanju? Lwaki ono eyakajja gwe wazaala mu muka omusajja wamuleka emmanju? Nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni, lekeraawo okuwuddisa Bannayuganda, lekeraawo okwonoona ssente y'omuwi w'omusolo ng'otegeka olunaku olw'abakyala mu Uganda. Ezo ssente zogenda okwonoona ziteekemu ebikozesebwa mu malwaliro abakyala okuzaala. Abakyala bakyafa nga bazaala, abakyala bakyafa obulumi bw'okuzaala. Naye oluvaawo senkulummandwa wa kuno, serajja okwota wa kuno, nabajja emmanju manjuwa wabajja mu comfort zone gye beetuuliranga mu lusuku mu bisiikirize, n'obaleeta emiryango bali eno omusana gubookya, obasangaawo kafumbe mukasa gubakaliridde bambi, obasangamu owino. Kakali abakyala balandise n'okwetikka ebintu paasipaasi, n'osanga omukyala ng'ali mu kuyimba takisi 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 abagenda ekatende maya, akola bwa kondakita. Egy'emirimu giweebuula kitiibwa ky'abakyala tegyakolwanga bakyala. Omukyala ow'ekitiibwa tamala gasamayasama, eddoboozi lye terimala gawulirwa wulirwa. Naye bano bootandise okuyimbisa paasipaasi, bano botandise okumwenyerekesa newatasaanidde olwokuba ayagala osanyusa kasitoma, bano botundisa obutogo obw'enkumi ebbiri ne badda nga budibye, abo bewenyumirizaamu nti wabajja emmanju. Nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni, njagala okikuddamu kino, tokyalina kyoyinza tutugamba ffe nga Bannayuganda. Era akasente ako akangi ennyo koyagala okwonoona bw'okuza lunaku lw'abakyala, munnange, ate waali kaguzeemu ebikozesebwa abakyala okuzaala niwagaba. Bandabire bonna ab'oku Mega Standard Supermarket nti yeekolera itongo abatumidde omujegga yani yogwalo, naye yavaayo of recently n'akola statement nti bannange, Museveni, tukwebaza nnyo ekitiibwa ky'abakyala okukissa ku mwanjo, abakyala obakulaakulanyiza. Nokitunulira ekikazi ekikulu ekyaddugalira ng'entamu, ng'era nze bwe kyaddugalira nga nze, kiringa kitunula ng'entamu y'omukyalo, zino eziriko enziro. Ayishuwa abakyala banno bali bulungi olw'okuba ggwe oli bulungi ogwalo. Are you sure yeggwe omuzindaalo gw'abakyala ggwe Nankulu Mandwa? Are you sure omukazi wa Uganda ali bulungi ggwe oba ggwe bw'oba obulungi olowooza yeggwe yeggwe Uganda ti abakyala ba Uganda bali bulungi olw'okuba ggwe oli bulungi? Are you sure abakyala ba Uganda bali bulungi? Yitako eyo gy'okiikirira otunuulire abakyala butya bwe bali obubi. Lwaki buli kintu ekiweereza mu gavumenti ya Museveni kifuukira ddala ekigwagwa kiyungu kimagino? Abakyala bali bulungi ggwe? Abakyala abamu ne batuuka n'okukwata obwana baabwe babuleete ku nguudo busabirize babufuule bizinesi. Gwolowooza eriyo eyali yagadde okuleeta omwana we ku lwaniko omusana gumwakeko gumwokye olwokuba banoonya kyakulya? Mwatta babba baabwe Kalamojja ne mubawambako ettaka lyabwe, eyo kyemuyita okubajja emmanju, ne mubaleetaawo emiryango Kampala Road balebeete Makererewa awo wonna bali mu kuleebeeta, bali mu kuleebeeta. Mwatta bazadde baabwe Karamojja. Omukyala mwamuttira bba Ekkaramojja, temwakoma kumuttira bba, n'ettaka lye mwalitwala. Kakkana baabo kiwejjowejjo bazze Kampala Road oba emiryango gye mwogerako Sesiriya Ogwala oba weewo emiryango we mwogerako we muleese abakyala. Muli bajjegga, muli bawumbatuutu, muli basirusiru mwenna mwenna, obwongo bwammwe bwabanguli. Wamma musiibe bulungi baganda bange ne bannyinaze, mutambuze vidiyo eno.